manya ja kuzza omuliro nange ja kuleta bwe okegera ku machaga lero mbadde mu state house okegera bamwa milioni 15 ani ashibaga katu milioni 15 ezachi yamani ngani azimo nabazimo naye atenga vayo na gama abanja sabuni okegera kakati wa baba anja sabuni wacha jifura ankora ya kugenda kumpewo openili note kama ili nyali abasaje mifuri nange ebere mu bantu ababanja nze siri masiki nti mwata nazo bazimuwadi okegera gwe mubuze nti wazifuna chagaba yafuna ente tano it is the final channel binde no ashibaga kato sebo atetenganyiza obulamu era paka wagezezaako okukuba yorapu kansoke nku ashibaga kato ono olabo baddala agezaako kuba mu rapu engeri bya campaign gye byawedde ate Facebook yatwalibwa kwegamba takyalina waali ndowooza munaamuwagira mu rapu temumukuba obucupa ashibaga kato huyo mwenna mukimanyi nti mbadde mugumu nnyo ng'omuti gwa pine naye tekinneeyibaaza kubanga eno ensi ejjudde ziswine ziswamye zisabirira nti singa bantomeza train oba engalo zange bazifumite zinneeyo olwo neewalule bwewaluzi nga bwe nkulukuta omusaayi nga sineeyo mu industry y'obwa blogger mbadde nze nkuba nga nze musana nga nze time ng'abantu essuubi balinamu nze nga Optimus Prime I promise I will keep the flag flying high like a crested crane nga King T'Challa nja kulwanirira abantu be Wakanda sorry Kawanda I mean Uganda bwe birigana wakiri nja kujjayo emigere nga kungufu panda but no retreat no surrender line gwanga lyetaaga bavubuka mujjukire Museveni bwe yatubuusa newankubadde nga balabe baffe baagala kutugayanga sumbuusa baswakidde bafunvubidde banyiivu bakirako omutemu kkunsa naye tewali kitaggwa gwe buuza ku mansa moosa mbadde sereebu kuva ssenyange paka palisa ng'abantu abamu beebuuza nti oba nkozesa magiki nga dayinamu omufuusa mwattu abalala nga bagereesa nti ndabika ndi muzzukulu wa udini y'omufuusa baashibaga bagende bakola emirimu gye baali bakola baali bakola ki bye biki bwe bayita binajja bali okola ki bloga mulimu what do you mean adde asiige enjala what do you mean my brother muve mu malala baana mmwe tuuta bye biki mulimu emaster yourself from a mental slavery wesumula weka oba wenunula weka okweggya mu buddu bwendo mu ddaaza lino lyennyininnyini lye tulimu erya 2021 ku lwawalumbe ng'enzingu 3 mu dimansi eyasookera ddala mu zzooba lino erya mukutula ssanja nzijjukira bulungi obudde bwali bwa kinnyika ggobe era twali tuyingira mu malya g'ekyemisana obwengula bwali bukwatiridde ng'okubwatuka n'ebimyanso awamma namutikwa yali abindabinda newankubadde nalina obuvunaanyizibwa ntoko ssaako emirimu kamaala nabyeresa ne nfuluma ekkakkalabizo lyange nsobole okusanga abanywanyi bwe twafuuka abooluganda nessa mu ddene mpolampola era ne mbasanga twasisinkana omukungu gwe sigenda kubagamba linnya yadde okwatuukiriza akavuna obuddo bwe omukungu ono yali asindikiddwa jjajjaffe ng'ekigendererwa kutukumaakuma kutubudaabuda kutubuulirira abaali batandise okusojjagana tusowagane abaali bakijjanyizibwa
tusobole okukwatagana. Mpulira ennaku, mpulira obuswavu mu mutima lwa nsonga nti byonna bye twasuubiza omukungu ono byoya byanswa. Byonna bye twamusuubiza nti tugenda kuddamu kukola. I'm so sorry. Madame Fulufiga, Special Presidential Advisor. Ndi ghetto youth. Iranga gwe, obango oyo, obango ono. Fena tunaonya ansa ya koi koi. I had my empire and I took it as a kingdom. Every day I could inspire because I had freedom. Every year I could aspire because I wanted to add on my famedom. Nothing could even stop my respire because it was just a matter of martyrdom. Look, every day I could wake up in the morning, pull out my laptop, and the first thing that could pop up even before I get my tip-top was never TikTok. It was always Facebook. Only to log in and find hashtags. Kill Ashbar Kato. Delete Ashbar Kato. Ban Ashbar Kato. I looked at my cyber community. Frightened, I knew I was alone in that unit. I even tried to revive my purity. God is my surety. Friends and family, I'm hurt. I'm hurt. That's the reason why I bang my heart rather than putting on my hat and find a new heart. I'd rather get shot than being shot. Cause you know, Ashbar Kato is never shot. Mukirize mugane, yenza abadde ku map. Nga all eyes on me, just like the World Cup. Nga nawambe mitima gy'abaddugavu, nga music wa rap. Nga bazungu banzikiririzaamu, nakimanya nti yali trap. I had many haters, but oh, that's crap. Waliwo n'abagezaako okumpalampa ne bawalampa ya scrap. This is not a poem or a spoken word, nti mugenda kasasanya nnyo ku WhatsApp, oba nti kagenda kukuba nnyo ku zimash up. And nobody is gonna tell me to shut up. Munansonyiwa, njogera mbwatuka kubanga nzalibwa mu Buddu. Mama wange ye Namuddu, tata ya Faladdu, jajja bamutwala mu Buddu. Olugendo lw'obulamu bwange lutandikira Maddu, nga nyambibwako muganda wange ayitibwa Kaddu. Naye mumanyi, you know what? I rest my case. I forgive you, my sister Fulufiga, and I pray you forgive me too. Buli gwe nasobya gwe nanyiza, nkusaba onsonyiwe. Abansobya abanyiza, namwe mbasonyiye. Olugendo lwange nga blogger wano we lukomye, era obulamu bwange obw'okubeera mu mawulire social media zonna zonna. Bazinzijeko. Ezimu bazinzijeko kifuba wazi. Endala neyagalide nengamba. Alhamdulillah. Let me give up. It's not easy to find a man who can own his defeat. But right now, right here, baganda bange munzikirize. Mbategeze nti. Ngomu sajja. I have failed in life.
But as of now, Ashbah Kato is no longer a blogger. Era togenda kunsanga ku social media platform yona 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 okuleke wantu wamu wat okuleke wantu wamu Socialize Africa. Ebyo byonna abikola naye nga banne babikola nabo oba be yali nabo mukusabiriza nga tugenda mu kalulu batandise omuwe wagulako full figure yabayumula nnyo luli mujukira yabayumula n'agamba mugende mukole mugende musiige enjala bye mwasiiganga mu enjala onaku olwaleero ne basajja mivule basajja miki basajja mivule avuddeyo olunaku olwaleero naye n'agamba mu Yesu mwavu era Ashbah Kato tagezaako mugata mu biboozi bye taina kyabanja Museveni buli kimu yakifuna basajja mivule mu ngeri ennyangu yamalayo yoyo basajja mivule wuyo manya jja kuzza omuliro nange jja kuleta bwino okutegera ku machaga leero mbadde mu state house okutegera bamwa milioni 15 ani Ashbah Kato milioni 15 ezachi ziyamani ngane azimu nabazimu naye atenga avalira gama abanja sabuni okutegera kakati waba abanja sabuni lwacha jifura nkola ya kugenda kumpewo openili nute kama ili nyalia basaji mifuri nange vile mubantu wa babanja nze siri masiki nchi kwa mga tanezo wazi muwadi okutegira gwe mbuze nitu wazifuna chagamba yafuna ya tektana okutegira yazifu anze mkugambi nti nze abubo nabu na tewali muna mauli renganzi bamu wazazi evi ange vili researched kati mkuburi la nasazeo nengenda nentu kama mbantu wa nubagama nti babanja Nenka kasa bamu wa milioni 15 Bamu waza china antikali Elu katibibi Ani ya zimu Sotali bubi Okutegira President yangabu wa yamba abantu And by the way Ezo president buwa yamba abantu Echo ne parliament echimanyi sente yezi isa Nezimuwa Ukundu kilida abantu wabali obubi Bobaba zimu wakali ruwacha achaka abate Webali nyo Chesima chimpisa toto madine sino bugubwa daru Atazi banji feta tuteka mu Nze tanteka mu Tan, Sina chemanje na ruwe iso Jeno na wiso sinache mubanja, sinache manja presidenti Museveni. Bintu bino, obukadde 15 omuntu waba yabufuna. Simanyi kyabaki abanja nnyo. Kuba waliyo banno be wawa obusaati obw'enkumi ettaano ne bambala. Era paka kati bakyayambalako. Kati lwaki gwe yafuna 15 oba akifuna n'ofuna n'ente. Ate okyakaaba nnyo. Ndowooza ogwo teguba mutima mulungi. Okukaaba nga gwe buli saawa okaaba bayinza okuyita cry baby ku social media sijasuka wano nako olwaleero byonna mafunye obudde nga nkuba mulaga amawulire.